era nga bwe nsiba mbagamba nti mwatu omulimu gwo gwa subscribinga n'onyigana akade ebisigadde mwatu n'obindekera obutakulwisa mbanyingiddewo n'amawulire agagenda maaso mu ggwanga lyetu Uganda era nga ffenna atumanyi nti omukyala Juliana Kanyomozi y'omu ku bakyala abavaayo oluvannyuma lw'okufiirwa mutabani we emyaka nga gijo emabega mwatu omukyala ono Juliana yavaayo n'asobola okubanga yezalira akana akobulenzi akamanyiddwa nga Taj era nzize nkuwa story eno enfunda eziwera ani taata w'omwana ono nga bingi tuzze tubigatagata nga ffe bannamawulire ne babuloga nga tuvaayo tukunnyonnyola omukulu azaala omwana ono olw'ensonga nti Juliana ye nga ye yavaayo n'ateekawo embeera nti taata w'omwana ono wakyama era n'ateekawo n'embeera nti omwana ono Taj teri alina mulabako mu feesi yadde omulabako ekitundu kyonna okuggyako okubaako obwo bupaati ye nga ye bw'abasiimye abantu balabe mu mbeera eyo mwatu ate screenshots zaagenze ne zirikinga oluvannyuma lw'omukulu Muhoozi Kaina Lugaba okubeera n'amazaalibwa ge wali ku cricket oval mwatu screenshots zaavuddeyo ne zirikinga nga ziraga nti omukyala ono Juliana Kanyomozi mu byaddala ebituufu omukyala ono omwana gw'alina wa Muhoozi Kaina Lugaba ate mu mbeera eyo ffenna atumanyi nti ate Muhoozi alina omukyala gwe yawasa omukyala ono ng'ate mwana w'omukulu amanyiddwa nga Samu Kuteesa era Samu Kuteesa yavaayo n'ateekawo embeera ku mukyala Juliana n'amugamba nti mukyala gwe byonna bikole yaddowooza omaze emyaka musanvu n'oyo omukulu Muhoozi Kaina Lugaba gw'otayogera linnya naye ng'ate ffe eno mu bitiibwa byaffe tukimanyi bulungi nti oyo mwana wa Muhoozi omukulu Samu Kuteesa n'annyonnyola Juliana n'amugamba nti byonna bikole naye togeza n'oyingirira obufumbo obwa muwala wange olw'ensonga nti ojja kunfunamu obuzibu n'amulangira ebigambo bingi tinakutwala mu ggwanga ly' America nga buli kimu nkikuwa ne nkugamba wesonyiwe ne music naye ate mwatu olagidde eddala emputtu nti ate wakomawo mu ggwanga ly' Uganda olw'okuba nti era oyagala osemberere omukulu Muhoozi Kaina Lugaba oba muyite first son okusinziira ku bo so ebintu bwe bityo bwe biri omukyalo no Juliana kwegamba alina love eyo eya eyokwekweka essaawa zino taina gwayinza kukinyumizaako kubanga ate ekiba kinene yayingirira amaka g'omukulu jeno ate ng'amaka ago nago galimu muwala awo mukulu Samu Kuteesa nga bano bonna abasajja bamaanyi so mu mbeera eyo bano abantu obeesembereza ennyo ate mwatu bayinza okukola ky'otasula so olina bigenda mpola nga bw'okiwulira so nga Juliana Kanyomozi ffe nga ffe aba PROJOURN media tumugamba nti akuze omwana we eri famiri agezeeko kubanga ajeesonyiwa yadde bamuwa obuyambi kituufu ky'oba kikole naye nga tate kawombeera eyingirira ate makagoli jeno bana basajja bagaba obutwa bayinza omukola kyatasuubira so mu mbeera eyo ffe bwe tutyo bwe tuwadde Juliana amagezi ago naye nga kyaddaaki amazima abantu bagenda bagategeera tuyinza kweka mazima bbanga lyonna newoogakweka gamala ne gakola ki ne gavaayo nti ate byagenze okuzuuka nge omwana oyo Taj ye mwana wa Muhoozi gwe yazaala mu Juliana Kanyomozi omuyimbi waffe nnakinku kale ku PROJOURN media tuba tukuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga lyattu Uganda kugamba like nga commentinga mwatwera gwe atanaba subscribinga osobole okubanga buliggulire olifuna bulungi nnyo tugenda kuba tukuwa politics tukuweke entertainment tukuwe buli kimu ekyetooloola eggwanga erya Uganda tubadde nnyo politiko naye yesaawa tukole ebintu eby'enjawulo wano ku mukutu ogwa PROJOURN media.